Ya tubaniriza ku channel yaffe eno gye bayita Wejjanjabe, ng'era ngenda kusaba osubscribinge, olikinge era okommentinge kye weetaaga okumanya. Channel yaffe eno bagiyita Wejjanjabe era ya ddagala, olina ofuneko eddagala era wejjanjabe ebirwadde ebiba bikutawaanya. Olunaku lwaleero nkuleetedde akadagala ke bayita kasalabakesi. Kaddo kano bakayita kasalabakesi nga bw'okalaba bwe kafaanana. Kaddo ako bakayita kasalabakesi. Botanical name bakayita Rumbia cordifolia, oba kyekyo, saasoma bulungi naye nga kyekyo. Ojja kuba osubscribinga ku channel yaffe eno, ekigambo ngenda kuba nkikuteerako ku screen awo. Rumbia cordifolia, kasalabakesi, ddagala ddungi nnyo era ligenda kujjanjaba ebirwadde bino bye ŋŋenda okuba nga nkuwa n'enkozesa yaalyo, osobole okuba nga wejjanjaba bulungi oyambibwe. Eddagala lino ojja kuba olinoonya olifune era olikozese. Ne bw'oba toliyina, ojja kufuna alikufunira osobole okukozesa eddagala lino. Eddagala lino lijjanjaba ulcers, lijjanjaba ulcers, liggya obuyinja mu nsigo, kidney stones, obuyinja mu nsigo, lijjanjaba omusujja, lijjanjaba omusujja, lijjanjaba endwadde z'akawago. Mukwano gwange ampuliriza oba alaba vidiyo yaffe eno, lijjanjaba endwadde z'akawago. Eddagala lino lijjanjaba endwadde z'olususu, lijjanjaba blood disorder, blood disorder, lijjanjaba endwadde z'akalulwe, lijjanjaba endwadde z'akalulwe n'omuliro nga gukwokyezza. Eddagala lino ojja kuba olifunamu ka juice onywengako ku makya n'akawungeezi, ojja kuba oyambibwa. Oba ggwe omuliro gwe gwokyezza, gwe alina endwadde z'olususu, ojja kuba okola bino bye ŋŋenda okuba nga nkugamba mu vidiyo yaffe eno. Ogenda kuba okwata akaddo kano, tokaanika mu musana, kaleke kakalire mu nnyumba. Bwe kamala okkala, kookye kafuuke evvu. Evvu lyako ly'oba otabula mu bizigo bye weesiiga ggwe alina oluwumu, endwadde z'olususu ez'enjawulo. Evvu lyako ly'oba otabula mu bizigo, ojja kuba oyambibwa bulungi. Naawe ow'omuliro ojja kukola kye kimu. Evvu eryo, oba omwana amazzi gamwokyezza, muliro gwe gumwokyezza, ojja kuba omamirira evvu ly'akantu ako ku mabwa ag'omuliro we guba gwokyezza, ojja kuba oyambibwa bulungi. Ngenda kusaba osubscribinge ku channel yaffe eno tusobole okumanya eddagala. Kugambye akadagala bakayita kasalabakesi oba Rumbia cordifolia mu botanical name. Channel yaffe eno bagiyita Wejjanjabe.